ku lifestyle mukola mutya emirimu jamwe mujye baliko Rose Construction bya kuzimba 0748897975 ate tujja kufuna ku Facebook mujye togereke bya mataka ne poloti gashumba shila gashumba nakulwa ya onakule guru yarabikiddeko ku UCC yagenze ku UCC nga werekeddwa ko balo yazibe ne kitawe ngeche mtu te ku UCC tewali kirala okujjako okugenda yo okuongera okutwayo obujulizi obupininga Aban TV n'omwana omuwala Tina Fias ayagala bakanga vulwe omwana omuwala ono amanyikiddwa nga Shila Gashumba yafuna obutakanya omwezi okuwedde oluvannyuma lw'okubanga yaropa Tina Fias ono yali akola scoop ne program yabwe abantu bali ku visioni nga bali bawebula abantu ku bintu bya cyberbullying kino nno kibateekawo n'otawo lwe baakoleza lwavirako omwana omuwala amanyikiddwa nga Tina Fias okufiirwa omulimu nebakuba Tina Fias yagamba nti okudda ku okudda ku bbeere ya nnyina tasobola kuddamu tasobola kwetondera omwana omuwala ono Shila Gashumba bwatyo ne ku TV yasuspended kitegeeza olumusi yagobwa kuba amaze ebbanga takola naye bano bwe balabye omwana ono aganya okwetonda ne bagamba nti bajja kudiringa naye mu mbeera yonna esoboka bwe batyo basitusi ne bakuŋŋanya obujulizi bwabwe n'ebyetaagisa ne bagenda bafuna meeting ku UCC wali ku Spring Road e Bugoloobi basobole okubanga bafaafaagana n'omwana ono omuwala amanyikiddwa nga Tina Fias ne banaffe aba Aban TV bwe gutobe guli omubano bali very serious nnyo baagala kukuba ekigo n'okumegga bamegge ye mwana omuwala ono Shila Gashumba bwatyo bwatotye Tina Fias oku UCC ya lewe kente yongido kubanga itereze bitu kijukila misada bide bitu vya duo these people wafatu kano kufani magama tibaga na milioni zibina mwikisi bidi obasi ya chote na Fiasi yetonde Tina Fiasi nga sikia kwetonda awe tule songa za cyberbullying za kwata nyaka ati last miezi nge wili ya jise gazili kumajaba nge no campaign ya tanikibo Shila Gashumba ni familia ye nenga liba singu vuma abantu ku internet ya ugonawa so awe kutyo we guli ebyo bidi ya tuna wakono kula katulinde ateje bina guwela nze wa Sir Emmanuel mwebale nyoko banga mtu kubelela.